akatalekeka. Olunaku leero njagala okwogerako n'abakyala. Nsaba tukeere ku makya. Mukama atuyambe era atubikkulire. Atulage nti okuyamba mukyala munno omukyala munno okumukiyaringa ng'alina kyawangudde, alina kyafunye, oba okumusabira, oba okugabana naye ekintu kyonna ekinaamutwala mu maaso. Tekiyimiriza mikisa egijja gy'oli, era tekigenda kujjako mikisa gy'olina, era tekigenda kujja ku ddaala ly'oliko. So ekibira ekirimu empologoma emu kye bayita species ey'empologoma eba egenda kusaanawo. Kati bw'olowooza nti omukazi mu nsi oba ku kitundu oba ku mulimu oba ku kyalo olina kubaawo wekka omugagga alina amagezi ayambala ennyo, ogenda kusaanawo. Kwata ku bakyala banno bayambeko basituke. Bwe mubeera nga muli bangi olina abalala bagenda okukwatako. Bw'onobeera wekka waggulu, bw'onooba okkirira bano bagenda kubaka basi tebagenda kuyamba kusigala waggulu. Oba olina b'oyambye bajja kukuwanirira. Bagenda kukuwanira, weetaaga bakuwanira ssaba kubaka ng'ogwa.